from the collection. Ng'egwanga lyetegekera okukyala kw'omutukuvu Papa Francis mu kulongoosa ebigo by'abajulizi Namugongo ne Munyonyo, aba Vision Group nga bakulembeddwamu akulira ensaasaanya y'amawulire ga kampuni eno, Joseph Ranga basibye batalaga amakereziya ag'enjawulo nga batonda sapulemu. Bano basookedde Munyonyo ku bigo by'abajulizi mu kitambiro kya misa ekulembeddwamu Omuzungu Father Marian Kajobe, ng'ono mu kubuulira akubiriza Abakristo okuwangayo mu kkubo lya Katonda. I'd like to encourage every one of you to buy rosaries. Because all the money which you are using for buying the rosaries, they come here. So by buying them, you support the construction of the church. Mumiseno, walo nabana babatizam. Oluvanyuma ba Vision Group bayitiddwa olw'aba Kristo ne batandika okugula sapulemu. We bavudde awo beeyongedde Namugongo ku Bukalango Church Ministries, ng'eno misa ekulembeddwa Father Deogratius Sonko, wabula nga wadde enkuba etataganyizza okusaba, tekirobedde bakristo kugula sapulemu bungi. Mu kwogerako eri abakristo, Ranga asoose kukulisaayo abo bonna abaatambula ku lw'omukago oluwedde oluvannyuma n'abasiima olw'omulimu omulungi gwe bakola okudduukirira omulanga gwa Vision Group ogw'okuddaabiriza ebigo by'abajulizi e Namugongo, era nabo ne batandika okugula sapule nga bakulembeddwamu Father Jacinto Kibuka. Abaatambula naffe ku lw'omukaaga nammwe mwalabako ku mulimu oguli wali mu kiggwa gwa ttendo, ali mukwate sapule, owaayo ekkumi lyo nga bakuwa sapule yo. Ye Father Joseph Mary Sebunya alungamiza abagula supplement baleme kuferebwa abantu abazitonda kuba zitondiwa bakozi ba Vision Group bokam. Supple twagambye ziri bamuzijja Vision Group tujebaza nnyo kubanga yeyamye okuzitusaako. Kino kiddiridde abafera okuzikyopula nga bagenda baziguza abakristo. Sebunyera alungamiza ne ku bafera abeerimbise mu linnya lya Kereziya okubba abantu ku muzannyo ogutegekeddwa aba Ebonies ogw'okwaniriza Papa. Mulimu ebyafa bya Uganda, eddiini yajjita mu Uganda, abamisa ne bajja batya, abajulizi baafumata lwaki Papa ona ajja. Waliwo abantu mu ntekateka zino ezikolebwa ate abaagala okuzikyamya n'okuteekamu ebintu ebirala, n'olwekyo tubasaba muleme kubuzaabuzibwa. Ategeeza nti omuzannyo guno gutandika nkya ku Theatre Lab Bonita era nga tiketi zitondibwawo wokawo okuzannyibwa omuzannyo ogwo. Tiketi ziri ku Lab Bonita. Tetwagala bantu ate kubagamba nti obaka ezaakalulu ezigula tokkiriza muntu kukubira simu kugamba nti nze nvudde wano oba nvudde Lubaga nti mumpa tiketi oba jangumpa sente nkuwe tiketi. Nsubuga Ismail ne Kakoza Ronald bye bakusakidde eggulo lino ku Club Kede TV1.